nanga wandyetaaze okwata omukologo nga okwanjula embaga amazaalibwa baby shower kuhinjira n'ebirala bingi nkwanjuyira Glosh TV bakafuluba okuba ebifaananyi n'okwata video era nga wandyetaaze okulanga wamu ne Glosh TV kuba ku namba y'essimu eno noti 75 noti 31283 tweyunire oleme kwejjusa Vinga buli joe nja kusaba muganda wange ogende wansawo o subscribing o liking atela o sharing osola no commenting okusinzira ku video nga obokoze ki nga oba ogirabye na tero solo kunyiga ka notification bell no solo kubanga osola kufuna videos za fezenja olozitwa tutaddeyo gwe kasoko na ka notification bell of course obo ino kufuna gundi ekulaga tata Glosh TV ina ka video ke koze ki ke kutereddeyo na tera abatuteka mwe simbi yo mukulu jaja wafla jaja wafla okuva ebusia erango nasangibwa bujiji katosi road eranga obogendayo oviramu ntenjeru omukulu ono yateekamu ensimbi ffe nga aba Glosh TV netusobola okubanga tukutuusaako vidiyozo ezeki ez'enjawulo jaja wafula akola ku nsonga ki jaja wafula akola ku nsonga zino wammanga gwe wenanga otawanyizibwa ensonga z'amaka olina endwadde ezitategerekeka byanfuna nsonga ki eziganye gwe ky'olina okukola noonyako bulonya ku jaja wafula ku namba y'essimu eno 0759 333 464 gwe omukulu oyo mukubireko kanamba k'essimu ako ajja kuba nga asobola okwasaganya ku nsonga zo nkugambye nti akanamba kekali 0759 333 464 yo mukulu jaja wafula nkugambye nti ono asangibwa bujiji katosi road era nga oba ogendayo oviramu ntenjeru gwe kasotuke ntenjeru jaja wafula obo kozeki obomu tuseko era nyongera okujukiza nti ekirungi ekiri kujja wafula ono osasula omaze kulabako obango maze kuona kye kirungi kyoko omukulu ono kyakola ki kyali na gwe wena obo ina kizibu kyo nanga kikusumbuwa gwe kyo ino kola munonye ko bulonya kanamba ke simu ako gwe kasotelera bot ngo mulio kokola ki omukola ko ekirungi kyaina kugambye nti osasula omaze kuona so oyo omukulu ateka mwaka sende fenga ba Glosh TV no sola kubanga tukudusa ako video zo ezenja lonatera ngo liye yonga wandi tazo kubanga olanga dafu aba Glosh TV tulonye ko kanamba kesimu kafe kano 0750 3283 kanamba ka Glosh TV go wenanga wandi tazo kubanti olanga nafe tulonye ko kanamba kesimu yako tujja kubanga tukola chi tukukwasaganya.